okusookera ddala ebintu bingi ebibadde eyo mawulire amerikaana nga babyogerako paalamenti yaffe eno nsonga nkulu ensonga zessente engaabo position tubadde tusirikiddemuko nga tulindiridde okulaba biki ebivaayo byonna byonna biveeyo byonna biveeyo bikunganya obulungi tubyogereko olunaku lwaleero tutudde nga shadow cabinet ne twogera ku nsonga zino eziri eyo mitimbagano bannayuganda bazoogirako boogera ku paalamenti allegations nga balubiriza kino na kino ezisinga ku zo zeekuusa ku ofiisi yakulembera paalamenti oweekitiibwa sipiika entambula ze twalinga ssente enjitirivu ezikozesebwa ku ntambula ze sipiika padiemu we olunaku abeera dola nga lwenda mu kyenda naye ate ssente zetuze tulaba ezisaasaanyibwa ng'olunaku akozesa dola 14 n'okweyongera waggulu okulumiriza okwo twagala kutegeerekeke ennaku mpitirivu ezibaliddwa zaatambudde naye nga twebuuza oke ng'ovudde ku kya ssente okubeera ennyingi ennyo bazongerezaawa ye ani yatuula n'asalawo okuzongeza naye ngaekyo kivuddeko entambula ziringeiro nga zibadde nyingi kubanga ezimu nga ali Nairobi at the same time ali Taki nga tebitegeerekeka naye n'ekirala ng'ennaku nyingi zino twebuuza yagendayo yatambula eŋŋendo zino oba just basayiningira ssente kubanga ebbanga ebyo ddene nnyo sipiika tatera kubanga taliiwo komishoni ya paalamenti ekakiiko ak'okuntiko akatwala paalamenti era nga lino opposition ntuula ku kakiiko ako naye pos kucyangamufuka lino opposition tewanabeerawo commission meeting simanyi oba zituulanga zitegeezeddwako naye zinayitibwa naate emirimu gigenda mu maaso egirina okubanga komishoni yegikkiriza nga twagala tutegeere bijja bitya ssente zaayisibwa mu komishoni nga bakomishonaazi abamu beewa akasente fenga NUP era muze mulaba engeri gyetukwasaganyamu ensonga eno ng'ekibiina kubanga omu ku bo memba waffe naye tugamba nti nga tuvudde ne ku waffe bonna abaali mu meeting eyo oweekitiibwa Mpuuga Solomon Siwanyi komishona honorable prosi yakampulira honorable Esther Afoyochana kubanga abatuula ne beewa akasiimo oweekitiibwa Mpuuga 2,500,000 bali 444 bali meeting twebuuza nkosi ku oweekitiibwa nti ekintu kino mwakikola mutya kubanga sinti kikati kiyingidde mu system nti mukigenda okubeera kosi awo nawo bali baddewo issu kubanga already tufuna omusaala ne alawensezi n'akasiimo gratuity kali giti gratuity etusevingako mwezi naki ng'ababaka kakati zino zo zajja zitya ate nga mugamba ze mubase kinoomu ng'abantu n'agamba nti buli loku mpya ayingirawo naye ajja kukoleza ezize ajja kunegotiatinga ezize naye nga mpeeka kati kitegeeza nti bwe ndeeyisa obulungi ne sinyiiza abantu bamu nyinza n'okusaba obuwumbi obubiri ne babumpa ekintu ekyo kikyamu ate nga tusaba obeerewo obwerufu kubanga tuze tuwulira omukulu ng'agamba tannazifuna nazifuna ssente ezo ayinze ne installment esooka naye ate yayogerera paalamenti omukulu Chris Ogola yali ku TVM n'akakasa nti abantu bano bonna ssente zaabwe baazifuna dda tubeerewerufu ng'abakulembeze nsonga eyo nkulu abadde akola activities ez'enjawulo mu communities okusingira ddala mu eastern Uganda gy'ava ssente zino nga ziyita ku account z'abakozi ba paalamenti ssente empitirivu buwumbi na buwumbi twebuuza lwaki ssente zino ziyita ku accounts ez'abastaafu ba paalamenti nga bebagenda ne bazijjayo
woli yao ni wazi mtu walida pia javiti hivyo okufa kumusango kwa kazina government ya isa enkole mpia nji sente zino genda kwa account za aba staff members mitongulu ya government genja ulo zina kusuka ukade mutano nga zakola milimu genja ulo sente stali za wenji musalo wachi neka zinotula wabugumbi na bugumbi kwa accounts za aba member staff avenja ulo mchizimbe chino na sente ezo zigenda kula milimu ya speaker kwa gale zongezo zitegelekeke obulungi kwa sente biti Ensonga endala y'abakozi wano mu Parliament. Abakozi bazze abantu bazze nga baweebwa emirimu wano mu Parliament. Ngeri tategeerekeka era Auditor General yakinokolayo naye mu ripooti ye. Ensonga eno ng'agyogerako abakozi bangi abatategeerekeka baweebwa emirimu wano tebamanyikiddwa na kiki bakola. Nti oba actually batuula wano mu Parliament ne bakola emirimu. Songe hiyo natete kika mulungi office ya lead of the position ebeera n'abakozi abenja ulo free amba kuminimu ejenja ulo netupu asaganya kuli lead of opposition omupia aingi lao ne team mpye hiye nyeze nagama nchi ababa leo siva ina hapo uzivu masika leo contracts zawe nazigwa January ningamba contracts ezo Bazi renewing, bazi ze buja. Ewa ganti ya haa. Tewali sente. Nani meeting ne speaker ne clerk. Ewa nkaka santi, tewali sente. Fact wage bill, tuwaji su kata, tuwaji su kata. Nika wakamba lead opposition, bazi tawa kwa sola, uza buja contract za hawe. Hali tuulida. Kama tuwaji wakawazi contract, mungiri tati gini kika. Nyeodita jeno na jikona po. Kwa kani nisonge ni minyuko uluji kwa tulira, kawaba nganda, baby kwa ano, nati nisonge zonga tuwa kala zitegele keke kwa uluji